Chaotic Entertainment。Ojeko chokwira mulamu wangu era wali musinkanye ke watu onda. Era namulabira wanene. Tumanya gani kugata? Mko mshalo na mani. Tuma. Ndaba. Mko mani. Ali. Tumanyi. Sebo sikumani. Tumanyi tonda banda ko watu onda. Ye nakulabira wanene. Come on sebo. Ono mukazi wange. Ali. Tochumanyi tuli mkazi wangu. Ani. Uno mkazi wangu. Mazena yimu bufumbo emyaka ejikwata myaka echi. Etano. Era ye mkazi gwe nina munsi. Ye mkazi gwe sisubira nti nongenda kira kumachanja ukanena ye. Gwe nsubira nokuzala mu abana bange. Uno mkazi mubanga lya myaka etano lye mazena ye tubadde twesubiza buli kimu. Nga aleni. Byonga mambono bosi wo yakukubidde simu. Ngomsa John muko ye boss wo gwado ita boss ngakubira amasimu nokukutambusa onda kumbo likumuko muko siri ready kubera ngani ndeka mukazi wange muko kakasa nti uno muchala wange ebange lye myaka etano je maze na ye tubadde tubadde tunywa fene njaga gola boya nywe njaga simanyo bache chikacho omukazi choyagala kutwale waka umuntu bwati uno mchala mama wange banga lya mazi nga mulwadde umuchala uno yakwata milioni 100 nazimba njijanja be mama mulwadde bwe waganye mama nafa ne mulumbe uno mchala yabaddeyo era yampadde sente eza fundinze mulumbe waffe simanyo bakwe byo byonna era tekinakakasa nti omuchala uno mumanyi era mchala wange nawe yasambira mu muli eri gwa muntu bwa kuyamba tosa kitu alanti nera ona nyambye chiwedde chiwedde ngale bwemba nakwagala kone chibera chi bwemba nakwagala kone tubera luta akome tugenda yimbe echo banga lyonna bwemba mbadde nawo akasera kona kona esente zonna zonna zembadde kufika gwa kutunula boto sente za mwami ono omwami ono yakulisa nakwambaza nonyirira ze nakamba toli mwangu wakulisa gwendi ayo si nyangu na ye chifo chi wandifukamide no mugama ati nera tata webale kutulisa webale kutuambaza webale kutusuza oliwa neno yasamirira bwasamirize utandise okunde kanya mu maso ko musajjo yulekana kubamo no gwolekanira mwami mwange gwe nkuyamba buyambi obulira nkuyamba buyambi nokubera nawe nkuyamba buyambi wali ampadde kachimbulamu toyinake wali ampadde onkuba marusu merero ogenda kubera nango ta omusajja kale bo munzi jako nango ba esawa zinero ogera kuntekawo ndozo labe njogera joyogera olabe byoyogera sigwa yogera njaga yekulinye kumutwe ah njaga yawa ntikunywa roma nyamwe beranga nyo denjaka choyagala nkole oli maneno makaka kuzoja sami no fucking to abuzibu wena werereja wena leja wena leja wena leja wena leja wena leja banana mwe nyumba yange chitibwa love ya mwe njaga ya mwe mujikwate mujitwale bweru chimera toga mantira afu binene bintu tebiri mula Mugendo abone mwe gadangire yo ninjaga ya munira afisa. Tangura. Toda mukutona mukutona mukumanya. Ari sa kwini nane tele twogerere. Ngara sho toto ninda ko. Ngari ko kama kumanya. Sheti mate chikuwa cha nyoma awo. Ama manyira kumanya kumanya nyako. Ngomanyira. Ngari ko manyira. Ngara chi siku. Ari ko gamba college. Chibi chawo chenkoze. Nse uko kungamba fukamirira musajja ngarachi to mufukamirira ngamufukamirira ngara atasi yakulisa tudamugo kumanyira tudamugo kumanyira kandi ndaga katineda
Ale, ekitegeeza kati ebyange nawe biwedde. Tosobola kungamba maaso g'omusajja n'onegaana. Siribawo. Gw'osobola birirwa mukazi. Ekyo ngambo. Gw'omanyi ki nga bulijjo okukozesa? Bulijjo nkozesa? Omanyi ki? Gw'embwa okozesa enze. Gw'embwa okozesa enze, Aleni. Nze nkwewuunya obusiri obuwo oba wayonka buyonke oba bwakika ti gwe tosobola kumanya nti ebigambo byoyogeredde wali munda mu simanya tunywa enjaga tosobola kumala gabyogera otyo mu bantu tetuginywa ati bwe tuba erika abantu bamanyi ekibi bwe kiba kikuswaza okola kyaki no ali nekikuswaza okola kyaki gwe gundi nsagala onsiriwalireko nyaa no sikusiriwalirako ogamba otyamu enjaga ekuswaza oli musiri gwe enjaga kitu tosobola ogera bwati mu simanya tunywa enjaga tunywa yahakye kuswaza gwe sagala tu onjaga Aleni, Aleni, wait, kale kimere olaba olaba abantu bwe basibako bannaabwe amatuga embuzo bali isengo akonako kaana bwana omuntu okera ku makya n'omuyamba buyambi n'abeerawo n'akufuukira ekizibu n'akufuukira ekyonziira ye maama okubeera n'omutima omulungi kibi omuntu bw'atayambe ku muntu mu bulamu bw'ensi eno kyova abagamba ki kyangu nnyo okujja omuntu mu kyalo naye ate okumuggyamu ekyalo kizibu kuba mu butuufu bw'otunuulira omuntu ng'oyo azzeewo okunkyankalanyiza omwami wange omulungi ati weewuunya abantu balimba basukka omanyi omuntu mu bigambo byayogera byonna londangamu ebintu oluusi ebimu ebiyinza okuyamba omusajja n'ebigambo byayogedde ayogedde ku kigambo kya miliyoni nnya ze wamuwa okumuyambako mu kufiirwa oba mu bulwadde ezo zaava wange nazikuwa ayogedde ku kusula obweru n'ebizibu byebadde ogenda mu nnyimbe n'osula simanyi nfiiriddwa simanyi nkoze eki byonna n'abyogera nga bituufu webiri takomye ku ekyo nagera n'ekyokunywa enjaayi temuginywa akuwayiriza ki ensonga eyokubiri wandeetera abawala bano simanyi nti maganda bo dakituufu kakasa sofi muganda wo wali tabaala b'obulimba boogera amannya ga kisiraamu oli mu katuliki lwaki tewamala kulowooza lwaki tewamala kulowooza sofi muganda wo kino njagala okimanye okuva olwaleero siri musiru nga bw'olowooza ndi mugezi naawe tonjasamira ekintu ogenda kibeerako mpakaddi buli kiseera mubeera muyimba njaga enjaga ebali kumimwa mwenna mwenna temukyalina nakyakwogera okugyako ekyenjaga mukube ebipande mu bitimbe mu nnyumba muneeno mwonna mwonna nti Aleni anywa enjaga ekyo nakyo nkimanyi bannange munfuukidde obuzibu nakuyamba nze n'okwagala gwolowooza oyagalika bannange kasajja gwe toyagalika nfubye okwekaka naye torespekiti nze kwekaka kwange gy'oli nga nkwekase bannange toyagalika wenna wenna n'ofuuka ekintu mu nnyumba n'ofuukira ekizibu n'omalaamalako emirembe nzenna nzenna n'okozesa n'ebintu ze byesikolanga nze sifukamirangako nze zempisa sizikolangako naye nzenna nzenna n'amavivi gange tegakyalabikana bulungi ku lulwo naye nga musajja ki omuntu gw'afukaamirira iggwanga naawe omuntu akufukaamirira mbusimanyi oli mulangira mulangira waawa abalangira bafaanananga gwe bw'otunula ate kaakati nze kimera kankubuulire bw'obanga wagenze n'ofuna obwo obuvubukaabwo ne mupanga enkwe zammwe ne mujja neero nga mwagala kungoba mu maka gange ekyo tekigenda kusoboka okitegeera temugenda kunkuulako gwaya bwenkaniddeawo ate bw'oba olina ky'onnoonyaamu kimera nkulayiri ogenda kukifuna ogenda kukimanya nti neera tewawasa mukazi ono gw'obadde olaba ow'empisa ebyonze mbadde mbyekoza bwekoza nze oyo si yenze kakati ogenda kumanya Aleni omutuufu
ogenda kubanya kika kya mukazi omutufu gwe wasokuva n'olwaleero nze nkubuulira naye omuntu bwasirikanga temulozanga nti aba musiru muwala nnyo abantu nti balungi nga tewalina baba byebafuula babi naye ebinfuula obubi bwe binaalabika kunfuula omubi ojja kola obubi obunfa era ng'otakudde okunfuula omubi ogenda laba obubi bwange obunvaamu kimera ogenda kubula Kakati nyabo nina ensonga endese nina omuntu gwenzize okulopa ku police eno gwo muntu owekireka atujjo wabire omuntu ojje no ku police ye yenajira ndaba tekigatta kireka tali police jeri naye atera nina ensonga lwaki nzize ku police ya wano kakati police ya wano muno mwenyine mu area eno mwemuli omuntu gwenzize okulopa munajira muno kitundu ki Abera mu zone jali mbagita 04. Wano wa manga. Bwansa. Manyiyo kino kitundu kimanyi. Kitufu. Ye mwami oyo gwenja gwenza okulopa. Kategori ya galo okulopa bamuyitane. Bamuyita Kazoba Hendrick. Kazoba Hendrick. Ogabe gwe Timothy Kazoba. Kazoba. Oyola kulopa Kazoba Hendrick. Omuyita otya? Abera muto wange. Muganda oyagala kumulo? Njagala kumulo. Yakozeje. Nategedde nti era ojja kukyewuunya. Naye bagamba nti wetukira okubeera nga nkola ekintu kyetegeeza waliwo ensonga enkulu. Oyo gwona kwe njogerako muto wange ddala mwana wa nnyabo na kitange. Naye ng'enza okulaba ng'emize gy'akola nga si gya buvunaanyizibwa. Akola mulimu ki? Omulimu gwe gwakola yeerimbika mu kubeera nti n'atunda byennyanja. Naye yeerimbika mu bwerimbisi naye mubbi. Ate si mubbi nti oba bbisa buno obuntu nti wabbabba buno obuntu nti obulimu. Abbira ddala bano bomanyi bano balobba abalobbinga abantu abbisa muntu. Abbisa muntu? Abbisa muntu. Linda ako katumba. I need to pen this down. Ogambi bamuyita ani? Bamuyita Kazoba Hendrick. Yes. Kakati omwana oyo kyoba olaba nga nzize okubuulira ensonga ey'obubbi. Omwana oyo twagezaako okwogerako naye ngaffe aba famire nange nze nasooka okwogerako naye nga famire yange gw'olaba oyo yali atandika okukola namuyambako gw'olaba oyo ne muwona entandikwa. Kitegeeza nti nali simwagaliza kibi nali mwagala ng'omuntu. Mu ntandikwa yasooka nga nampuliriza. Naye ngenza okulaba mu kaseera kano okuba yatandika okubeera ng'afuna ku ssente obwo bwawe ng'azagasemu n'okubeera nti nno mulimu ssente z'omusaayi ez'obubbi katakyalina muntu yenayina gw'awuliriza. Ne musindikira aba famire nga ndowooza nti nno banaagezaako okubeera nti bamunnyonnyola ate leero n'akulaga nti n'otategedde buli kimu takitakyalina muntu gw'awuliriza. Mubbi lukulwe ayina n'ekibinja yeenyininyini kyakulira ng'omuntu. Okitegedde wano emisana yeerimbika mu kubeera nti n'atunda byennyanja era omusanga nga muntu nga talina buzibu bwonna. Naye maama ebiseera ebimu amanyi okubula. Bateeka zino emmotoka z'omanyi eziba zipakidde ebyennyanja ezibitwala mu nsi ez'enjawulo. Bwe bagisanga ng'emmotoka egenda Congo nga bagidaivatinga nga bagitwala e Kenya. Ng'emmaali bagiggyako nga bagitunda. Oluusi bayiwa n'omusaayi. Lindako, bino by'oyogera obinako nkakafu. Ndi musajja. Nkugambye nti omuntu gwenda okwa muto wange kitegeeza nti muli ennumwa nina obulumi kubanga emirundi egisi one day ayinza okugenda n'agwa mu mbi n'agwa mu bantu ne bamukuba amasasi n'atufaako. Kabaka Singe bw'atakola ekyo ayinza okwesanga ng'agudde mu bantu n'agwa mu gubinja gw'abantu ne bamukuba emiggo ne bamututtako n'afa. Kaakati kyenfa kye kiriwa. Njagala Kazoba aleme kubeera ng'afa mu bintu bye tutategerika kuba tukyamwagala. Ate omuntu asobola okubeera ng'alina emize gy'akola ne yeetereza.
Utegedde nefe kataba muteneza alemye. Ekyo njagala kyekiruwa. Njagadde mama nyini nyini mutwala obuvunaanyizibwa. Ekirungi mbawulidde ekyakola n'ebyayina ebizibu tyabiyine mundu ayina mumukwate. Mumuteeke mu nkomyo. Mwawezeemu emyaka egiwera. Oba oliawo anaagenda okuvaayo ajja kuvaayo ng'ateredde. Kaakati ensonga ezo ssebo nzuulidde. Era nkukakasa nti you're going to take action. Ojja kuba onkoze bulungi nnyo. Yes. Sebo yegwa kazoba, Hendrik? Ya fani. Emobi jwa wena yedwa? Banangi, nabanyo jule mirundi emeka. Nabagambi etasina mundu, nze bintu bye mumbuza sibimanyi. Oshikaka sato ina mundu? Sina mundu afando, ya kala mkulimbe bulimbe. Oganye okola gana femurundi? Nkugambi bye mumbuza sibimanyi. Afande mwesu, take him inside. Ebe ajja byogera mu kkooti waganya okwogera. Apa bane imbago leta ngo mwaka nze nkolekyo. Nkwate eki nkwakyoto jo akatimuka naye munsi ba naye munsi binakwereje tyage munamende ko byo bwaki jona kuka. Nyabo weitachi. Weitachi. Muganda wangu mmazeke emirembe bulinako omusuza akaba. Omusuza teyebase, omutambuza, omuzunzi, omuzeno, omuzeri, kwegamba omufudde ekintu tekitategeerekeka. Wasoka ne ujana nga wefudde omuntu omu ne tulowooza omukazi ajabba mulungi era waita akaseera kabaye ne tumanye emizeejo wefula mutonywa njaga ne nkitegeera nti enjaga oginywa okitegeera wefudde omuntu tumutegeera simanye onywedde enjaga woginywa ng'ovaako waya buli omu omuyisaamu amaaso kati nnyabo togenda tumanyirira wano buli kimu okikoze tukitegedde oli mwenzi ono omusajja ava kujana muko wa kimera ali mu claiminga muno oli mukazi we omwegaana kyokka nga naawe ekituufu okimanyi nti baawo lwaki oyagala okulwaza muganda waffe obulwadde nze nagamba buli kyokola kimala nekizuuka nzijukiro kigamba ekyo buli kyokola nakitegeera era wote watuletedde wano ne sofi musimanya muganda wo sofi nasoma naye sofi buli kimu kyali nkimanyi kati oba omanya buli kyopanga kyayise ate wagenda walwawo okukitegeera nti famire ejozeemu bantu bagezi nnyo kaakati nnyabo njagala wekereze okitegeera muganda wange omwe ku mirembe omwesonyiwe bannanga ate muneebwa obanga olebereza abantu emimwa ng'ogenda olebereza ku buli omu emimwa n'osenseka ennyindo yo weetajja sooka nga wekkaanya omuntu gw'ogenda olebereza ko emimwa
Urabe nti ono chimukolera bate chimukolera. Barwachi ta chikolera. Mbe unya mwe itasimanya oli mulangira simanya goli bumbeja. Na yete bibafanana. Muli no obukopi bubali mu misayi butambula buti. Kugamba temuina chidako muli awo mwasamirira. Kate gwe chikune unyisako. Buli mukazi omulemeseza amakaga neno. Oba mwagala gafuma musimanye, oba yagala mwanyoko nga tetumanye. Ejo sinza nakuchitegera. Wefudde ekizibu togambwa ko tokola chikugamba mwefudde chenena. Obuyaye bono obukumpanya no bwenzibo zunziza waneno. Nebi group yo byoleta anonga munya yayo ebiyagayaga. Eh? Oza sibitegero boza telebituluma. Bwichokola chimanyu ko chana kwe. Ate chobo manye byo byoyogeza musimanya tuli bakopi. Kale bwetu bakopi goli chi. Kale gwali muyaye we Gaza fakatu baba kopi abalangira azunga zunga momuli bakopi angira nayomba naye era nayomba naye nawe nimkuyomba nawe katukola chokola bachitege chitegeza wetereze mu mbera zo zokola chino nyo tuletirwa buladde mu family twagwe wala ta chino nyo tulazaraza chirabe chisu munda bikiranga mwakola omudagala ne mukuteeka makaga neno ngate wali mukaza ina fumbao ngamula bikamwanye mwanyoko mumwe yagalira ne kakati kankubulire nze eche chikolimo ngenda chicha we chiri makaga neno ngenda kufumba ate mubugubi ate obonjagala obato onjagala ngenda kuberawo oboya mwanyoka anjagala obata anjagala sagala kumanya nze ngenda kufumba kutula chikolimo owulira ate kwa okuva we nakula babanange wantamira wa nze sikwagala ngako bwani yagama mbo buli akusekera bera kwagala mkuwa akagamba mulamu kiri akokabulamu katereze bulungi dayo kasomeko kakati nyabo togenda fumbao wabanga ngamba muzendi wa kuluma gwa gendo soko fuluma ate ne kirabe oyogeza musibanya ngoli muchalawe guli mukaza asobolo muwa chomuwa muganda we inabyo tatoa muwanze byensobolo muwa bichi byosobolo okumuwa akale gando omuwa muchalawe byasobolo muwa kati ndo mukwana osobolo mufunira mukazi omulana muwasa tose semanga nako yadde muno lirubuto yasama muwa ja fumbi amulete gendo amulete ngenda mulete amulete kati mwasa amirira